Kumbaya awana wabo Disembera yo Disembera yeri Kifuwa Tururu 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 Ba obese ne ba ogese Kalino yene yatandise ekiteeso ekyo n'abalala abeegasseeko ne mukkiriza ekiteeso kitambule mwebale nnyo mwebalire ddala eryo ttaffaali ddene erigenda okugatta ku ssomero lyaffe n'ekitundu kyaffe kijjudde omwaka guno gwennyininyini nga gutandika tugenda kusisinkana tuddemu tuteese biki bye tugenda okukolera essomero lyaffe lino n'erinnya lyaffe ly'abasomesa lyetwaguddeyo bakintuuzi tulabe ki kye tugenda okuba nga tukiteekawo ekya buli mwaka abaana yeeyongera tulina abaana 63 ku kimu ku kitusoomooza ebyokutuulako desikisi tezikola ki tezitumala abaana abamu batuula ku kukutiya saawa eno ate nga namwe mulaba omulembe gwe tulimu ekirala ekizimbe kyaffe ekyo kye mwatuulangamu we mukiraba embeera gye kirimu si ya mulembe awamu watonya era kwetaaga okuddaabiriza mpozi n'amadirisa ago okugaggalako ekituteekamu ebipande abaana kwe bayigira waliwo abayingira ne bakola ki ne babiyuza ekirala abasomesa bambi ku muwendo ogwo tuli batono